Engero zituyigiriza ebintu bingi mu bulamu obwa bulijjo, naddala eri ggwe ayagala okumanya n'okugunjuka. Nkwaniriza ku Buganda Ekkula. Lugero lwa leero lugamba, Ekisirisa afumba, ajja okulya takimanya. Kitegeeza abantu basirika n'ebintu bingi ebiba bibaluma ku mwoyo. Olwo lwe lubadde olugero lwaffe olw'olunaku olwaleero. Subscribinga, teekawo ekirowoozo kyo wansi awo, ka video kano kagabaneko ne mukwano gwo, awangaale omuteregga.